tobadde yeze Yusuf Muuluzi nga ndi wano mu Omwoleso gwa CBS Pewosa sindikanja ke ku mbuga y'essaza Buddu mu ssaza lya Ssaabasajja lino lyennyini ery'e Buddu. Aboolesi bangi abazze mu Omwoleso guno okubeera nga boolesa bye balina naddala mu firudi ey'ebyobulimi ebyobulunzi okugatta omutindo kw'ebyo bye balimye n'ebintu ebirala bingi nnyo. Essaawa eno negatiddwako oba tugenda kubeera nga tulaba omu ku boolesi b'omulundi guno nga be bannadzi era nga essaawa eno ndi n'omukyalo ono omwogezi w'ekitongole kino ekya nadzi. Wano wendaba okutte ki kino kiki? Kaakati kino ky'olaba kino kyenkutte y'endokwa eya Ovakedo. Ovakedo variety oba gye wandiise okay kankiyite variety abasinga kye bategeera. Variety oba kika kya Ovakedo alimibwa wano Uganda. Kikyali fairly new wano mbi okulima Uganda naye ng'ate ffe twakirabyemu omulamwa. Era y'ensonga lwaki ennaku zino mutuwulira ab'ekitongole kya NADS nga tupromoting Ovakedo ono. Ovakedo ono watunzi nnyo naddala mu katale akamawanga ga Bulaaya. Watunzi nnyo mu mawanga aga Buwarabu kubanga bani waabwe taddayo. Ovakedo adda mu bitundu ebiringa ebyefaananyiriza nga Uganda. Mawanga nga South Africa, Kenya, wonna komesa countries abala bulungi. Abasinga NADS mbadde mutumanyidde mu gaba ebintu eby'obwereere naye kati eyo twavaayo. Endokwa eno bw'oba ogenze mu katale ojja gikula siringi 8. Ekitono ennyo siringi nga 6. Naye kati twagambye nti bwe tuba twagala abantu baffe balime Ovakedo tubasaliddeko. NADS ekusasuliddeko ebitundu 7 ku buli 10 gwe sasula ebitundu 3 ku buli 10. Okay Hajjat, kakati kyanjawulo ki ekiri ku Ovakedo ono nga tubira ddala mu kumusimba saako na biki ebivaamu yera abalo okusinga ono wa bulijjo oba products ezivaamu zankizo nnyo okusinga zino ze tumanyidde. Okusinga Ovakedo ono akatale kaye akatale kuva kwedo ono ka ebibala ebiri fresh Ovakedo ali fresh kubango yasinga okwetaagibwa mawanga gali gye gambye akatale gye kali mu Buwarabu wamu ne Bulaaya. Kubanga chiro eya Ovakedo ono bwebu Ovakedo nga busatu oba buna egula sinje 13. Akatika mubwe kati ako Ovakedo kajja kuwa Ovakedo bisatu n'omusobyo. Awuli mitwalo nga 15 omuti ogu gumugoka ezo no sente. Atengo jeko n'okutunda ekibale kiri fresh Ovakedo ntumukamula mu buto. Avamu buto gwandise crude oil akulanga raw material. Mukola cosmetics, mukola amadagala, atenga nebo abo mukozi nga refined oil. Asobola okweseba mukusika n'omwesiga n'omuntu. So alimu ebintu ebira bingi ebisobola okolebwamu. Ensigo eya Ovakedo no dagala. Era osobola jikuba mu buwunga n'oyiwamu otuzi otwokya ekola detoxing okunaaza omubiri omusaayi byonna munda. So kyekyama ekiri mu Ovakedo ono. Ayenda ekirala nga otunulidde Ovakedo ono mulagwe tulima wane waffe. Ono akula mangu emyaka ebiri n'ekitundu. Aba atandise okuwa Ovakedo. Kakati mwina nteekateeka ki obaoliawo okumanyisa abantu ku Ovakedo no wahas then n'okubanga mubatuusaako? Era kye kyatuleese mu Omwoleso nga guno gwa CBS Pewosa okulaba nti tusomesa abantu baffe tubamanyisa ku Ovakedo ono n'omulamu ogumulimu n'enteekateeka eriwo NADS gyereese okulaba nti emubatuusaako ku bbeeyi ensaamusaamu. Ate tetwazze na Ovakedo ono yekka. NADS tuyina ebintu ebirala bingi bye tupromotinga kaakati. Tuyina ekinyeebwa kyaffe ekizungu kye tuyita Macadamia. Nakyo ekifuuse kyetunze ennaku zino. Macadamia ono naye akatale akasinga kali bweru wa ggwanga. Yadde nga ne wane waffe Uganda era nabo abantu batandise omutegeera kuba kinyeebwa kiwooma kiwoomera ddala. Aye nakyo kivaamu buto, kivaamu emmere y'ebisolo, ebintu bye tutabula mmere y'ebisolo. Ate nakyo osobola okirya directly ng'asiisa ekinyeebwa kyo notandika okukirya. Okay, tukweyanziza nnyo Hajjati Khadija. Abo be bamu ku boolesi abali mu Omwoleso guno ogwa CBS Pewosa 2023 wano ku mbuga y'essaza Buddu. Omulabi wa BBS Terefayina nkweyanza nnyo era nkusaba weekuumire ku mpewo za BBS Terefayina. Tugenda kubeera nga tubatuusaako ebisingawo mu Omwoleso guno. So gwe naawe akyali eyo waka nkusaba ositukiremu odduke bunnambiro okubeera nga ojja okubeera nga
wesomera kwebyo ebinakujja mu bwavu obori yawo wekulakulanye obeera omuntu w'omugaso mu ggwanga lino erya Uganda. Yenze Yusuf Muuluzi ku lwa BBS Terefayina wano e Masaka. Ntala munnaffe Yusuf Muuluzi nga wetwa.